era basinzidde wano ne balangirira Oweekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba ng'omukulembeze waabwe agenda okubakwatira bendera mu kalulu ka bonna aka 2026 okuvuganya ku kifo ky'entebe y'omukulembeze w'eggwanga. So tulowooza nti Mpuuga ajja kurespectinga oba okusa ekitiibwa mu ttiimu gy'akulembera nayo, ajja kumanya nti obusika oba olutabaalo lwaliko n'obakomanda bwaliko si bubwe ng'omuntu wabula bula bulungi bw'abantu bakulembera. Mukwate engombo omusajja yenyini gye yabakwasa nti mwebereremu okulonda okuddako tulonde omwana owaffe ow'omu nnyumba omwana onakabala honorable Mathias Mpuuga. Ya banywanyi bange bana DP abayita ba DP block olunaku lwa jjo abagambye nti baagala mbakiikirire mbeere candidate waabwe kuba president. Ekisooka mikwano gyange abo mpangadde nabo mbamanyi mbategeera bulungi bakakaalukanyi balina ebirooto mbeebaza okundowoozaako mu kiti ekyo. Naye ndi mumativu ekisooka obusobozi bwange sirowooza nti bwetaaga okukubwako akalulu. Naye sirowooza nti ekyo kikusaawa eno y'ensonga gye tulina okusoosowaza. Njja kubasisinkana mbasabe soke tuwe ensonga zino ez'ennongoosereza mu mateeka n'okuteekawo ekisaawe nga lifuli talina ng'omusambi omu talina firimbi mu mpale. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo musonga za real estate season na oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina plot ezenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo esubukira dala. Ensonga zoneze taka omuno kulikula kulanya. Tuzikolako tugula sakono kutunda mayumba era tusoroza n'abapangisa obukulabirira ennyumba zo. Abakozi baffe bonna bakuguka era bakozesa mazima merere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wakiso District. Esimu 0753 3 9 mukaga m oba 0705 4 9 93. Tufunde ku WhatsApp +9 3 3 8 9 5. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nze Haji Yasin kiza omusomi weddua nkola ku misango bula ly'abaana gwa yalimu okuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaabye obwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagenda e Bulaayo kukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zizola bakusikuliniyo. Nana Hub Mouthwash lye ddagala ttuufu lye nnakakasa mu kujjanjaba endwadde z'amannyo. Amannyo gakuluma bw'ossaayo ekyokya oba ekinyogo gagasannyalala bw'osenya obvamu olusaayisaayi oba ogayiza ludda lumu. Senyesa Nana naye weegendereza abafere tebakuguza kappa mu kutiya. Musange mu famasi zonna. Nana yakakasibwa National Drug Authority. Focus 360 the final channel kwe tuli olunaku olwaleero nga bulijjo twasalawo kubanga tuba updates okusinziira ku biki ebitambula mu ggwanga. Olunaku olwaleero twagadde tutunulemuko ku nsonga zino eza DP block okubeera nga bateekawo omukulu Mpuuga okubeera nga gwe baagala okusimbawo. Wadde Mpuuga ebintu akyayogera nga tagguka oba neesimbawo agamba baganda bange abo mbamanyi nnyo njakubabuuzaako tulabe tuyinza okikola. Twagadde tukolereko analysis in case Mpuuga akkiriza okwesimbawo 2026. Twagadde tukole scenario Mpuuga versus Bobi Wine kuba bannaffe bano ebyokuvaasinga President Museveni babivaako kati byakuvaasinga Bobi Wine gwe bateeka wali gwe bepimirako. Njagadde nga CEO editorial mbakoleremuko ka analysis in case it were to happen 2026 ne kibeera nti nno omukulu Mpuuga ddala akutte fulaga ya DP block nga saidi eno People Power NUP waliyo His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ate era nayongedde okutegeera nti nno ekibiina kiri kye twakolako omwaka nga guno gutandika kye bayita People Power Front kirabika kyabakulu bano aba DP block bulijjo twewuunya muntu kiyawandiisa erinnya
Mbika kwa ubala mnyavayo na agamba ya wandi sechigambo People Power. Nga civil, civic organization. Dukirida bakade. We don't know how far that went. But today, katukoleko analysis. Tuwe ingemu. In case the two were to compete. Bobby Wine versus Mpuga. Ani ayinzo kutwala munne. This is according to our opinion, or my opinion, ku final channel. Now, so we're going to go to the end of the world. We're going to Almond Tower Enterprises Uganda Limited, Banafe ba Real Estate Business Mugwanga Uganda. Abakugamba go ina ya gali taka. Basange wadien nasa na just opposite Hotel Ivory. Bakubile namba yusimu yoyojula ba. Omanye ebisinga u. Nana habo mouthwash. Boni bakugamba ntakada galako. Kamanyo. Go ina ene chizibu cha manyo. Ganye nyera. Uriye biocha. Uriye binyogo ga. Ganye nyera. Uosenye chivuno chivamo musayi. Vamo chiswe chibi. Na walina manyo gunga manamburu unji. Ngatona ya nga oyagala okwewala endwadde zino ezakamwa kozesa bannaffe abana na habo mouthwash ku namba y'essimu eyo gy'olaba. Haji Yasini Kizza musomi wa dduwa yakugamba nti gw'atambudde yonna gy'otambulidde nebeera nga bikyaganye osobola omugezesaako kuba abagenzi eyo bagamba bikola era nange nkuzigirira busigirizi Haji Yasini Kizza. Kati katutandikire wano tulina about 20 reasons oba 20 points in the case Bobby Wine was to verse Mpuga, wa Mpuga was to verse Bobby Wine. Ani, ayinzo kusinga wa, era nsonga chi, yetu inzo kutunulako. Bintu binji nye viditamining omuntu okulondebwa. Ebisoka, ye age factor. Age factor eno, ye point yage sose, wachi Bobby Wine ne Mpuga, if they were to compete, wachi Bobby Wine yandisize Mpuga, tugambye age factor wano. Age factor eri kuludda lwa Bobby Wine. Bobby Wine arabika aina emyaka anga anamu. Anamu emeka, anamu ebiri na wandise wa emyaka anamu emeka Bobby Wine. Bobby Wine ene emyaka anga anamu ebiri I think. Wemba sira bidde notices ange nga dala ezili bulungi. Okay, age factor. Kapopula kange kabuze. Yes, carry on. Bobby Wine aina emyaka anamu ebiri. Mpuga aina emyaka anamu munana. By 2026 ndo zajja kuba awezeza ataano. Sibwe kiri? Bobby Wine abana anamu ena. Bisere bisinga age factor eno esalibwawo nnyo kuba first time voters. Baga lo creating ano mtu gwebala banga ali close kubo. Emyaka ana na tano age difference sinene nyo. But waliwo ne appearance ya age. Ne age yo abantu okujikutunula konti onaku olwalero otunulira Bobby Wine. Mubavuganya appeals to more eligible to vote oba first time voters aba Uganda abaze emyaka 18 abiri mugumu bamulabanga ali close kubo. Ekisooka olwa character ye ng'omuntu, olwa lifestyle ye ng'omuntu, n'engeri language gy'akozesa ng'ayogera ensonga zino. They relate very well. Ku side eri ew'omukulu Mpuga, yes, he's not so old, wabeera ng'ali 50, oba ng'ali 48, but still, being a council, n'engeri gye yakulamu, ne lifestyle ye nga bw'ebadde. In fact, we nando nyeza ku myaka nange nati denga ali just mu 40. Nabadendo ozali awo mu 50 ayingira 60. Naye erwengeri gye yekaringa age factor eyo nalabyenga ebe muyisa bubi abatalina ya advantage yonna. Generation egenda okulonda mu Uganda ngayo bosi yamaze okubala yalaze nti abavubuka bangi. And abavubuka balabira ddala Bobby Wine being a musician, delivery ye ya statements, engeja relatinga nabo. Engeri gy'akuba mu kampeyini ayimiridde waggulu ku mmotoka alagira ddala nti muvubuka oyinza n'olowooza ataweza myaka 40 kyokka ng'ate omukulu saidi eri Mpuga ye emyaka wadde mito wano tulaba tannaweza 5 naye tuyinza n'olowooza olw'engeri gye yekaringamu nti alabika ayingira 6 awo ninawo ensobi awo Tracy Joli gwe age factor ogiraba otya njagala ku birth certificate owakanyiza yeah. Hey, Roachi. Why? Yeah?
akosinzira ku nsonga ze yakagusa n'ensonga omuvubuka omutono ze yakagusa nera okula ku birth certificate yeyo tokereza myaka gye nkuwadde alaika asamba ku mupiira omukulu oli okusamba samba era lusambye ku mipiira mupiira kikati ng'ogamba gonoge bakkiriza okutemako emyaka ani kati gole yinza oba tewasayininga ku contract kasito osayininga ku contract olina osala yo emyaka 10 ye saawe naase no nesayininga ngendayo nga ndi mu under 16 sobola ofuna ku contract enene so osuubira ndi omukulu kisoboka okubanga wetaaga birth certificate nze ndowooza just kuba yasoma amateeka n'engeri gye yeekaringamu it makes him look older than his real age. Na ye ebyo tojja binyonyola abawagizi kati ndowooza olabye Tracy wuuno first time voter ye takiririza ddala mu myaka gya mukulu era gyagamba abasajja abakulu tukoze eki tubakooye so age factor Bobi Wine wins ewampu ku mpuuga eyo point esoose the second point the Buganda question eno eri nti Buganda kingdom politics wa Buganda kingdom bwe tutunula tulabanga omukulu mpuuga wekituka ku Buganda question tugenze mu kalulu ka 2026 kitegeeza kali national kansi nsi yonna Uganda north west wa south yonna Buganda's politics seems to be most centered one mu Buganda tasukka mukono in fact mukono nyizo ba musinzi tasukka Masaka tasukka Kampala Mengo politics we wali awo so the Buganda question yeyo agezeza konyo okujitundanga ye one of his strongest points chukanga atemu national politics it is a disadvantage to him lwachi wolaba omukulu mpuga Buganda question eno wachi muyisa bubi mokaku abede wanika Mike Mabike ne DP block they are more of Buganda Kampala politics tebasukka Kampala na Masaka wobogenda kunonya akalulu national wide vote ojifu nayo na kitegeze bitundu ebimu omukulu ayinza obutakubayo campaign kubata jagezaako wadogenda yo kyokata wetu deno ku Buganda question yenu nayo tajitwala 100% rwachi ne Bobi Wine ye one of his strongest pillars mu politics nti yayimba nze ndi mubanda wa Kabaka ate ne politics kati bwazanya the Buganda kingdom politics olio wa ensonga semasonga abantu bano gwe bajiramu tachi atunda kati politics aliwo ku Buganda ani alina abantu abavu mu Buganda abali nawe era mbalabo wekitibwa omupokino omwana wa fegwe twatikateka they are very few in number fa abaliwo kati titugenda kutunulira nnyo pokino iza nosanga ngo omulonzi agenda okulonda tamanyi pokino kitegeeza nachi tamanyi owekitibwa kitegeeza nachi naye ng'ali mu Buganda ajja kutunulira nnyo ono yayimba oluyimba lwa Kabaka ono ye mubanda wa Kabaka erinnya alifuna kitegeeza ne ejeera ebejja wano mu Buganda question nti eno olabanga ke kaposho ni mpuga nga we yandibadde ne power ye naye ate nayo teriiwo n'ekirala intermarriage za Buganda it is no longer nti ova mu makachi ennaku zino tribe ekyasinza okukola intermarriage wetutunulira ne Bobi Wine yenyini mukyala we ye Babi Itungo tugenda buuza wano abavubuka abasinga nga bakyala baabwe si Baganda obanga abawala Abaganda tebafumbiddwa ki bavubuka Baganda so Buganda nebeera ng'erina population nyingi naye nga si yeeri eri eyabassekabaka Buganda akyuseemu osanga omwana ng'ava Masaka n'olowooza Munyarwanda olw'endabika ya intermarriage n'osanga omwana ng'ava Mukono naye intermarriage ye wakati wa Busoga oba Mukono oba Luweero oba Rwanda n'osanga Abaganda we bati abafaanana ngaffe so ababaganda togenda babulira buli obwakabaka obwatandikawo nti bannaayo bwekitiibwa omuteeketeeke olabye Kabaka mu kamwa that question eyo the Buganda question eyinza okubanga tejja kukolera mukulu era mpuuga aba aluuzingawo bw'oba olaba essaawa eno omutimbagano guno gwaleeta kati edda nga bagamba nti ow'omuluka yayogedde ate ani addamu essaawa eno naawe andaba Katikkiro ayogera abamu ne bakweshoninga kyaba ayogedde Kabaka n'ata akatambi nti no Kabaka yayogedde
ne tukatwala ku VAR tukakasendala ye Kabaka waliwo abalowooza nti Kabaka awambiddwa tali mu kweta yanga Kabaka so Buganda question eyo neberanga eryawo Mpuuga mukuba temukkiriza region ndala kumukkiriza balaba wa Buganda Bobi Wine naye emukolera nti abavubuka ab'omulembe guno bakwesodinga engeri Buganda gye yafugibwamu edda olabye Kabaka mukama yesi baagala Kabaka waabwe yesi baagala bakulembeze baabwe naye woyogera bajja kubuuza why how togenda baduumira buduumizi ebya dictatorship ebyo byedda saawe eno mu ndaba yange tebiriiwo so kati awo Buganda question neberanga Mpuuga watwalako 40 Bobi Wine atwala 60 ku point eyo yennyini ya Buganda question Mpuuga oba Bobi Wine Mpuuga Bobi Wine advantage endala gy'alina in fact eno yaje kubisa ne Museveni yennyini mu Uganda mulimu ekizibu kya unbalanced development nti mu nsi yonna yonna regions endala zonna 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 omuntu kasita avubuka n'atuuka ku level nga ayagala kukola steady inflow of money oba steady income alowooza kukuva gy'ali ajje mu Kampala oba kitegeera mu mbeera ey'ebyobusuubuzi ne mu mbeera yonna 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 ey'obulamu ey'okuinvestinga oba kitegeera n'okufuna emirimu access to jobs miki byonna No, in fact, ne wasomera busomezi mu Gulu University oba wa. Priority eyo okusooka okunoonya emirimu wali yagadde osooka ojja oginoonyeze mu ki? Kampala. Mu Kampala. Naye watuuka mu Kampala ward. Embeera yonna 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 gy'osangawo, ekulemesa okuinvestinga, embeera ey'emisolo, embeera eya ebintu ebya bino bira regulated nga tebiri regulated nti zino salaries tewaliwo regulation ku salaries tewaliwo regulation ku rent landlord wayagala wayongereza enyumba tewaliwo regulation ku madagala biki ebyo ebintu byonna byonna Bobi Wine abiyimbako mu lulimi olukola mu trading centers eziri mu nsi eno yonna buli trading center gy'otuukamu mu Uganda mulimu abategera Oluganda tugambire ku Jennifer oba kitegeera tugambire ku Jennifer ibuzo bingi nnyo answer atono eno ghetto tewaliyo trading center etali close to nti kati wali ghetto oba bituyitamu something close to that so Bobi Wine yayogera dda olulimi olukwata ku bulamu bwa buli muntu ali mu age bracket eyeyagala okunoonya obulamu obuli better okitegeera yakwata ku bulamu bw'abantu ng'ayita mu studio yakikola dda ne Museveni mwenyini kyakola ki kyamulemesa akalulu walabako ka interview ka Bobi Wine ng'ayogera ensonga lwaki teyali part of tubonga naawe saakalaba tewakalaba ikayi nakalaba esinga nakakusavingidde yagamba nti yayina obeera part of that project he was supposed to be he was approached naye yakolamu assessment nga te project erina kuwaana Museveni nebyakoze ye naproposing nti project ekyukemu ebeere nti Museveni tusooke tumuwaane we tumala omuwaana tumujjukize byatalinakolako byalaga jjalibye ebyamayinja muzeeyi bizeemu ebyakulwanya bizeemu sinsi ye mugagga okumuwaana si kizibu tumuwaane kubeera alina kyakoze ekyo naye nze mumpe paati emujjukize bimulemye naye nze mumpe paati nga nze nzija mugamba maani wano no awo ne bamugoberawo amugaga agenda oyimbire ewalala awo ku project nakola ki Navako. So Bobi Wine yakwata ku bulamu bw'abantu ne batatuukiridde oba okitegeera Buganda question eno era Katikkiro ne Buganda yes Katikkiro ali popular but Buganda politics alinga eyaliininga kati abalina kye bakozeewo ngabo bakkiriziganya ne gavumenti sati ali oli politics waba mu bano we bafukira ab'ekitiibwa ku nsonga semasonga bakatikkiro abaliko so ekitegeeza nti abajja ne bagamba bateeketeeke bekiba gamba mwe mumaze kukkuta kati kankubuli kiba tekikyasoboka nnyo kankubuliro kino ekintu kino banansonyiwa baganda bannange okukyogera naye ensonga semasonga kebabeere abakulu bennyini abeere Ssaabasajja waliwo ensonga ze bamanyi tezizo tezireguka okugyako nga waliwo omuntu omuladdu gwekubye n'atuviira n'atulekera ensi yaffe okitegeera nti yo wabanga yakyalina obuyinza ezo ensonga tezikola ki tezireguka kyekisooka kati in that essence wano abasajja bolaba bamukaaku bampuuga baani balina mathematics waabwe lwaki bakyazeerimbikamu olw'ensonga tebazelaboratinga bulungi kiringa kugamba nti saawa eno Mathias Mpuuga
agezako nyo kulaga nti Bobi Wine ensonga enkulu tazitadde ko focus Mathias Mpuuga ne banne ekibali mu bwongo bo bali sure nti Museveni ayina okudda okitegera ati wa Museveni akaludwa kaba kabiri abiri mu mukaaga abannabyabufuzi abasinga obitegera bonna bagamba yaba yakamalanga mu bbiri abiri mu esatu nga kagwada okitegera so nga ate ekisinga okukola ekiyinza okusooka okukola sense kuba kati newoleta electoral reforms zatembeta kati akimanyi bulungi nti zigenda beera delayed zituuke nga tekyasobola beera implemented okitegera toyinza leeta electoral reforms mu environment omuli atufuga alina mutabani we ayakoze remarks wezi kyo nga ziri sincere ziva ku mutima gwe oba okitegeera omuli omuntu atufuga nga tatekinga chance n'omulabagayi babali baweze basatu naye mpulidde wayogera ku kyebyobufuzi ng'ajja kusindikira migi okay oba okitegeera so kati bakimanyi bulungi nti Museveni alina okukola ki okudda bo muongo bwe bakimanyi nti bbiri abiri mukaaga kalulukaani ka Museveni so whatever the reward they wish is supposed to be from Museveni. Museveni mbongo okay. Wao. Buganda question wetu tujitunulide. Into that one is contested. Abakuru bayinzo gamba ono muteketeke. Fa bali wa balina na amanya agalonda in numbers. Tugamba bana abateketeke bakola ki? Bantu buzabuzo obwedda. So, iyo Buganda question je walirabye ko nga Mpuuga okufuna advantage na ina yote liwo. Baiza abantu bebuza. Walu abantu ambe na olide bebuza. Lwachi Mpuuga wa raising a point electoral reforms. Yeah, point yo nsonga ya muzinzi lwachi aba opposition wa NUP tebaji frontinga nga bali nga abera bidde amamambabazi omulamago yajirako mukubera nga breaking off NRM nokuba nti byamalirize era kyali mu NRM nenga ebya electoral reforms na biki bebu kwa amamambabazi byaleta nenga ekisinga okubera obukulu timuino okulonda akalulu kabere overwhelming so that nabakabba bakola ki bale mero ebakabira obo kitegera most of the times so politicians wano, but traditional politicians they talk of impossibilities yeah so ne bakoga musajja ale chiringo kutesa anti katonda je abere wane Kampala like divana ye musabe nyo like they talk of impossibilities fe eji yafe jeta tasobola kubera bought into that nonsense the science is so science tumalize kusoka tude konda the science is ona agamba nti zengena chiba kolya mbete reforms akaluluka belewe kati tufunde ki tuyetaaga omulala ya abajukiza anti mwe nabo vunanyizibwa bwamwe all of us collectively tulonde nyo akaluluka tuke ku point ngomuntu agaluka bata chakola ki tacha sobola kabba zona measures za solving kizibu cha kalulu but one is more practical the other yo kulonde nyo yani ya mateka nga Uganda has never been short of mateka eri shortage mu kuzimplementinga so echa kalulu ndoza range echo chenda ba anyway aw Bobi Wine na abiranga agenda maso political failures stroke dwarfs ye point yange yokusatu political failures oba political dwarfs lwachi Mpuuga eno yonsonga lwachi Mpuuga taina wasobola kwata Bobi Wine political failures oba drafts bebano wa pip bani dp block wolawo msajja anti mukaku is a political dwarf to me it is my opinion taina cha taina yo chipya cha sobola kuogera over the time mitu wolawo msajja mabike beba muliye mabega wolaba omusajja Bwanika. Point abagamba nti Mpuuga gwe tulese. They are more of political dwarfs. They have registered more failures than success. Than any success. And the only success they ever registered kale Mabika enawo yabuliza ku Sebaggala na wangula yoko Kampala. Mukaku has never registered any success. Ono Abedi naye success ye ajije ku Bobi Wine. Oya obo julize ndi mu 70 abakalo. Tetuli sure. The election was fair. Alinako ngesiyo negamba kaloba kabye yagenda ke kololo ina gamba anti bantu wangu de mazima nabwenkanya. So already abantu bamulabanga political failure oba dwarf bano ka group ka DP block. Ka DP block kano twakalaba kajja ne keri pa ku mukuru mbabazi we yaleta go forward. Era mwalaba ekyava mu kalulu. So it can't be any different. Ndi be bafunanga bali ku mukuru mbabazi. They can get any other result. We all know what Mbabazi registered. Nga yesimbyewo. It will be the same or even worse for Mpuuga okubeera nga bano be bamubakinga. So ensonga eyo yo tetugenda na kujirwa akonyo okujja hongo inaye chipya. Naye
ndabira dala buli omama nyinti abali abogera abo bakazanyirizi abo bale mwa so already esi yonna oba wano we bali tuchimanyi nti they can only talk oba they have only talked na yenga success yawe mu politics oba banga babaki ngampuga mpuga yalinga abadde ne success kuba abadde ebisanja nga bisatu but na yali ne bizibu byesawe no so bano ba political failures oba dwarfs nyizo gamba babe bamuwa kyovola bade ya gambye baganda bangabo bamanyi njja kuogerako nabo baga naye tali sure waberawo omuntu akuwa endorsement nayo nawe nekutisa si ya gambye abeyita abeyita like naye already mu communication ye bado nangwe wadde gisoma agamba banaye wadde tuli ku side ye mu naye simwe mwandize obo kitegeera waberawo omuntu gwogamba nti tojja okunkubira campaign tojja n'onkubira campaign ojja kumpisa bubi so bano nga mawulire bagamba tulonze ono yajja okumanya buli omu ono abeewala. In fact, Mpuga is guardian skin of seeing a bed wadi. Yes, again. Alien skin. Aha. Why are you calling alien skin? Yaja. Nakwataka Zinaro Kumari Dachikanga. Hey, it's okay. Ojita Gera. It's okay to get a jitu kako. Naye Gezeza Kokulang. And you love Mundwamu endorsing. If I want to have a gamba, bali proposition. Mutai Menu are doing it akalulu. Baku call it a favor and Baku endorsing. And you don't welcome it with open arms. You welcome it, but you disguise as if you are accepting or not. It is because you are also sure that these are political what? These are political dwarfs. Oguba mukisa. Oguba mukisa. These are political dwarfs, according to me. So, political failures, faces is a all day. Talina shua nazo. Mwalabye bulungi statement gye yakoze nga bamugambye munnaye gw'ogenda tukwatira omumuli essaawa eno Bobi Wine n'amala agamba nti Mpuuga okusinziira bwe tulabye gw'omuteketeeka asaanidde avaayo ng'asampinga n'ekifuba bw'ati n'agamba olaba bandabye oba beesige n'agamba munnaye Mpuuga gwegwe tutaddeko wabeerawo omuntu akugamba naawe n'owulira ng'akugambye naye waliwo akugamba n'ogamba wadonjagaliza simu bubi naye kale tujja kwogera ngawe yakoledde ddala yeye ensonga yaki nkulaze nti nno these are political failures oba dwarfs ne gwe baagala abakulembere tabeesiga so eyo ensonga nayo ne tugirekaawo ensonga eyokuna songa olineko omanyi omuntu waba describing organization yammwe nakozesa ka qualifier ka abeeyita kyekitegeeza abeera alina mu doubt kiba kiruza temulina kyemuli abeeyita abadifimbolo nobeerawo nogamba waliwo katugeze kuno ku YouTube nobeerawo ko nogamba waliwo YouTube oba yeeyita kiba kitegeeza ti eyinza noba teyina subscriber n'omu oba kitegeera kunafuya okwa high grade ate ng'omusajja ono tumumanyi bulungi ye muntu ayagala okunafuya abantu ng'akozesa ebigambo ebizibu we natunudde nendaba enge efubitizi takuvumye naye olwedde ayogera ebigambo kati wano yagambye abeeyita ate abatakoze ensobi baganda bange abo nyiza nja kwogerako nabo olwedde fe abamumanyi tuba tutegedde nti takkiririza nakyemuli temuli authentic temuli registered kwegamba era polisi nayo okwata abantu nga obaka tugeze ba kiface of course tebali registered nti obaka abeeyita so ensonga eyo ebadde yakusatu political failures or dwarfs kijja mulemesa etegeeza awo Bobi Wine aba akyamukuba nnyo ate nga the other side tulabayo Betty Nambooze tulabayo abantu abamanyi bamuliika katikkiro nga they endorse Bobi Wine okitegeera ate nga Bobi Wine takyetaaga n'endorsement you are either with him in fact people feel proud to associate with him than yo kubagamba banaye mu nkwatireko mwakiraba wano yali agala okwesimbawo ku bwa MP Bobi Wine went to FDC nga tebali sure went to DP nga tebali sure he ended up coming independent n'abawangula bonna kuba baali bagamba oyo muyimbi oba biki naye amaanyi ge ye ng'omu gasapasinga ebirala byonna n'ebibiina ebyaliwo n'NRM, DP, FDC byonna ebyalina bakandidaeti his entry into politics no one can allege nti nze yamuteekako nti yaje alagidde no yeeragira n'akuba kampeyini ye n'asitandinga so right now
eizo jano omwe gatako, omwe omuleka. Ila tuwa laiba nafe wanonga wakamba, tumujieko omu wagizi wafe. Nengi tunula ningamba, abantu wano wabu wagiradi. Obaba mujieko okumu wakanya. Kubaba mujieko okumu wakanya we, webaba bako lechibine cho People Power Front. Anyway, ensonge yokuna, out of touch with reality, of politics today. Politics wa naku zino. Is no longer politics orienti. Jeja wange yali wa UPC, nange ndiba wa UPC, jeja wange wa DP, ndiba wa DP. The politics today are what is the haves and have nots. Tali iko chivina. And this is where Bobby Wine beats everyone. Chovola wanewe ya jaya gamba, people power. E chivina ya chingirambu ingizi kukugoverila mateka kufuna kabonero. Na ena yeke njini. Chovola wanewe chivina ya chafuna endi kuota walika vule. People power tevanga weka mocha. Chitegeza, that is the reality of politics today. Techa aliyo mtuwa inza kugamba, tinzendiwe nyaremu, tinzendiwe DP, tinzendiwe FDC. Ebyo bibera eno muba wagulwe na bagala. Bola baba babye yita. Babe daba ine chigende redwe. Chidala, but the real support of omukubi wakalulu. Atunulida nyo, omusolo, omirimu, mberawa. So it is the politics of haves and have nots. We all know. Reality ya politics, oba reality ya NC. Ya kuatakinga subject matter. Abantu bavu, abantu tebaina mirimu, abantu tebasanga dagala marwaliro. Bobby Wine ye message ye. Sibi ya binontindo, fabadi pitu gambi, fabeni yupi tu, no oba weni yupi, kasita we isangali na. Very good. Babi rao baku isamwe gari. So, the reality of politics today is for the haves and have nots. Olina chova donga ba producer. Echu chengi ni chosembeza wache mbadenjo gida kwa. Nti wawa wawo nsonga nga yanguzi. Nga walu wali denguzi mnyumba, walu na ajili deku mnyumba. Tuso kira kuwa mnyumba. Mwachira wawano. Nti no wawa kasta we isanga abalina. Mbuga ensonga yebitano. Ya muvira kebizi bubinji. Kagavo. Owo chitegira. Nti eni yupi seka yali politics orio wenda nti abandipi. Bandi kasirikinde mnyumba ya. Wena musirike musirike yali dena ye. Ye wafe. Wanote wacha aliwea ye wafe. Uwe ranga olide nguzi. Uwe isi zanga abalina. Kove wanu. Politics wale ra kulagira honti. Abavu. Bako kubaba no kubama nyira. Bako kubaba tiza bino. Di abaganda. Wali wasaze honti no fabaganda. Tuliba dipi. Bino tebicha aliwe bityo kati. Ebi ntubia reality. Ensawo yange gambachi. Bwengenda mudwali do sanga yochi. We mba mpomo solo mpisi vwantia. So Bobby Wine abamu wagira ye politics wa reality. Mwabada onti muvivina gundi, mchivina gundi, fabe chivina gundi. Oyo politics wa mbamu wuchari mucho. Walaba, these people instead of okwogere nsonge zirumba government, bafubye nyo kubera nga bafuganya Bobby Wine. Nga bakoro bubina. Muli wali mwakanya Bobby Wine. Omundu alina akaduragambo bavumuta. Si uliranga komu kaku nga yogere nsonga. Eva kubwavu. Busolo vingi duwa butuyo wabutia. Wabu natuulida ndalo mbibina. Echibina chali chimpade chizi. Politics wakati. Omubi yaba mubi. Si, taba mtu wanja uka na mbibina. Echibina techina chichali chimpade. Nja kuogera kumusolo government gwengu bako. Senga kweto yogera ansonge yonoja nompita wisife. Abadipi buloku. Aha tukoze tutia. Echizibu cha mwechi. Bobby Wine. Omechizibu cha mwe. Kusolo vinga bizibiruma watu. So ye out of touch with reality. Erage ga mateka mpuga goba doga mbagaleta. Enongo seleza mateka. Omuna Uganda teeta aga nongo seleza mateka. Kwa zitanika na goba vya wakama? Enongo seleza hizo mateka. Sise zidina echizibu cha Uganda. Mateka ga Uganda marunji nyo. Era on book uoboga soma. Marunji. Reality yogateka in practice. So mpuga tagina cha agenda kujiatu gambe. Mbunze nose enongo seleza mateka. Bajazi waandika. They will never be practicable. Uchitegira, kata ya watu kutende, tukuwaka lulu kafukubole, sechinti wa wandi, sechirunji, tuwaka lomu watu gamba, antibanaji. Guno musolo tetugukiriza. OTT tax, walaba Bobby Wine ya vayo. Ye politics with reality. Bobby Wine inga jia, ya talikira ku OTT tax. Esa weno wali, bamu wakanya. Sibi ya kugamba, tetu gende mu parliamenti, tujisete, jangu ku street. Echo chigwerawo ye politics wa reality genda mu nsize abazungu je bajja sente yogere ebyaddala nti abantu bantu mbawa sente batyandye
tulabe ku sanctions zinga ziruma mujja gamba tatambula mukatali but his politics is with reality nti esawe ne bakugamba nti abantu we bati mu government balina sanctions okuva mbazungu je baddukiranga tutegeza omuntu aliye ebiru ebiri practical byetukola ki byetulabako tulaba bannaffe boogera bibiina boogera mateeka get in touch with the politics of reality ninacho ndese yao kwa hiyo songa okay songa yokutano demo 7 question eno nzibo nyo lwachi olunaku olwaleero bwetulabanga nope egambye mbuga tumuje kuba commissioner speaker nagamba aberewo ngabantu babuza speaker wani wa Museveni ekitegeeza mpuga abamulemeza mu kifecho tetwamugambye avemu abonebedezebwe Museveni amwagalawo because Museveni buligwata yagadde mu kifo avuddewo okitegeera tulabye wano ba executive director ba KCC bavuddewo baani okitegeera so the politics of reality nsonga nkulu nnyo nti the Museveni question mpuga wabairanga speaker amulemezaawo kitegeeza butegeeza alabika Museveni amwagalawo abantu bajja kuba bafuna ekizibu okumwawula mpuga wa opposition mpuga wa Museveni okitegeera abajja funawo obuzibu ensonga endala era Museveni question eri wano kubukadde ebitaano service award ani yabugaba speaker agamba tebabba abantu babulijjo bagamba babba Museveni akwata abamu be bagamba abali enguzi bana abaleka so okumweyambulako okulaga nti munaye nze mpuga siri wa Museveni kizibu tutuuse tugenze ku Thanksgiving tuli ku Museveni question olesa aliye nisikini ng'omuyimbi ow'amaanyi eyayimba ku mukolo gwo kiri producer kyaddo ngamba yayimbye ku mukolo gwo ogwe Masaka gwo opposition ensi yonna emanyi aliye nisikini wa Museveni kati tolina bw'omweyambula nga ku Thanksgiving yo gwe waleeta tuba tulyawo nga tulaba ebifaananyi ng'ali mu State House abantu bagamba bugambi olaba yajja n'ayimba n'agenda mu State House kitegeeza noono agendawo tetunafuna bifaananyi muba mwasisinkanawo kutula ddiiru nti ogenda kujja oyimbe ku mukolo gwange e Masaka awo aba yeekuba ye kennyini nti ekikuba mpuuga kati lwaki tasobola kuwangula Bobi Wine demo 7 question amweyambula katya because most times ku opposition wano mu Uganda abantu they are about to change obo kitegeera so mvuga alina okulwana ennyo simanyiro na bwakikola oba kirisoboka so okweyambulako abantu obutakulabira muntu olina mwaka gyozi ka mu 7 ku mukulu mvuga kizibu nnyo komwe kali nze kugambye so ekyo kijja bubeerera kizibu nnyo okubeera nga era kyasobola okukola ku Bobi Wine nze nkugambye mukyala wange n'ageza nnyumiza nti yonno mukwano gwange naye munawe kimanyi nti yaloga bbaawe ekyo kitegeeza n'awondoga okitegeera toyinza kukolagana n'abantu beekubisa bifaananyi mu State House kitegeeza gwe ebifaananyi escaping ebyescaping kitegeeza gwe ogamba bannaite munteeka mu kamera naye nga kyonna kye kirikukola ki guggwa oba okitegeera so indirectly awo mpuga yeyambula neyeraga nti tajja kugamba nti opposition nga bw'akyogera akyogera ebikolwa bye tulaba birala oba ebikolwa ebimutambulirako tubiraba nti byonna birabika bikola ki defensive speaker gye bamuyirawo abamuwagira Bobi Wine amugambye nekulira abavuddeyo ku zitooko sho bonna beeni ali mubamugamba Bobi Wine afuze bubi Bobi Wine akoze atya ensonga siwe batabazikwata the fact that abakudefendinga bawagira muzeeyi otugamba otya so the Museveni question ebeera nzibu nnyo mpuga okuba nga kisobola gisurvivinga kyekyali ku mbabazi ti abantu wadde mbabazi azze ne yeesimbawo ng'agamba awakanya abantu balema okwawula akalulu kaabwe tukawe Museveni oba tukawe mbabazi kuba abalaba mbabazi ye Museveni baalemerwa ddala era we byatuuka buli yali agamba mbabazi yakawa Museveni ababeesige ne basigalawo ng'okyali awo permission y'okozesa ekisaawe okola omukolo n'okuyita buli omu gw'oyagala okuyita ng'ani omulala gwebajja owa opposition ensonga ezo nkulu nnyo nti the Museveni question
abantu wamula wa mwaka jozi permission yokuisamwe gari yogire ku bantu nge motoko otambulira muzi yuji ngaboyesamwe gari ngani gwe bakiriza naji isa mu masaka au wazibu nyo omukuru abatasola kola chi ekironje gari ukawo ekironje gari yaisamu buno waba na abato ah kati yao ensonge yo nebanga nayo emukuba ensonge yo mukaga political prosecution Jechiri obanji izabyaga Jechiri okweto namu yobufuzi political prosecution people will have doubt mukuru mpuga ne banne kubaba bade batambula bulibwe wawulira ntino wali waze alina mukasente bamwanguyira okumukuba oluseke obo okumunyaga twabalaba kumbabazi tubalabye kubesige tubalabye batagala Tubalabye kati esaawa eno batya buti kafansonyi lwakuba General Mozi yagambye tagenda kwesimbawo esaawa yonna babadde mubalabyeyo dda oba okitegeera so ekyokubeera nga bava mu bibiina ebyenjawulo nga buli ssaawa baswitchinga goalposts kintu kibi nnyo ekisobola okulemesa akalulu mpuuga abo simanyi wagenda kikola kuba ne munnuupu waliwo abaayogera kati nga Bwanika ye yagamba tayagalangako Bobi Wine naye yalina amasannyalaze ku olwo kitegeeza abantu bano bakimamuliro ku neiba so olunaku lwe bagenda okwesimbawo nga tebalina neiba tujja kutya tugambe bakozesebwa oba beekozesa ozambe ebizibu baabwe babyemalira oba okitegeera kuba tubamanyidde nnyo mu kukima akaliro ku mulirwano so olaba omukulu mpuga nga ne wano bamwendoosinga naye nga akkiriza takkiriza ayinza okuba atunula w'okumpi awe wayinza okuba omuliro gwe neewolako muyinza okuŋŋamba ngenda kwesimbawo FDC erina kyensimba eya Katonga temumanya nyinza okugenda nkima eyo omuliro so we are not sure about them kyetuyise political prostitution mu mbeera eno ensonga ey'omusanvu eyinza n'okubeera ng'ennafu naye ate nga mu byonna byonna mu nsi we biggweera wano ensonga eno bagiyita feva oba omukisa feva n'omukisa abantu abawagira Bobi Wine awo wetuli bavuga boda zaabwe poliisi n'ebakuba bambadde obumyufu basibiddwa nga naye tebalina wadde ekikumi kye basuubirayo omukulu lwe yakola omukolo thanksgiving ababooda mwabalabako nga bagamba batatuwa ssente tetusimbula wano obutambi temwabulaba omukulu n'agamba mujje ku mukolo guno twalabako abali ku butambi ku mukolo nga bagamba tetwandize naye waliyo emmere basaze enkoko ennyama ente zigudde kati tugenze mu kampeyini ogenda kusala nkoko zenkanawa okuleeta abantu ogenda kufumba ebijjulo byenkanawa kuba wamala okutulaga nti ku audiensi yo gy'ogenda okuŋŋaanya erina okujja ng'esuubira okulya enkoko n'ennyama erina osuubira okugiwa amafuta kuba ababooda tubalaba nga bagamba omukulu mugambe waba talina za mafuta ffe tetusimbula alo neyagamba nze mbadde mpitawo ne bagamba jen skini yali okuyimba nti aga omuntu atali fevadi oba ataliiko mukisa kuba Bobi Wine ababe batambula kubatiya gaasi webayisa mu byalo naye ng'eggaali eremeddeko mwagira abanga eggaali eyingira e Masaka nga wabuddeyo agamba e Masaka temujja tugenda balaga ebyambalo tugenda kukola ki poliisi netekawo embeera yonna n'abantu ne bafa naye omuntu n'ayita mu byalo paka we yatuuka kitegeeza oyo omuntu ayagalwa alina omukisa ate Bobi Wine ekyomukisa si kipya gy'ali katugende mu kuyimba yayimbanga Bobi Wine kamiliyoni bebekulu nga bakamba kamiliyoni ayimba nnyo bebekulu alina eddoboozi eddungi naye kibanda waffe tumwagala era mu zibbato zonna yabakuba abalina ennyimba ennyingi alina ekintu kino bakiyita charismatic leadership ekimujjirako nga naawe tomanya kikutwala kumuwagira talina byayogera biki Bobi Wine mwaba basatu yasinga obeera musical ebyo byoyogedde ebyomukisa biri subjected to my opinion byomukombe yalinga kubali abayimbi abalala yabasinga okubeera musical abantu abamanyi music by tactics
bajja kunjulira. Bwoba ogamba Kameroni yasinga eddoboozi, oba oli asinga ki, Bobi Wine bonna basinga okubeera mu musical. Yasinga okubeera ne projects nga zirina full composure. Gwe mmanyi yasinga okuba ne projects zirina intro, signature tune. Okiragira leki. Ate yasinza okubeera consistent ku ky'okubeera ne projects zirina full composure. Full composer. Nti wawa ino kule ebintu amakumi abiri yabikola ebintu amakumi abiri nebigwayo ku project. Out of veo. So tulaba abakulu bano. Ndi omukulu mukaku. Alifevadi nti nedda. Alazeeko mu politics we nti alina omukisa. Tetunagulaba oba tetugulaba. Awagira mukulu ki? Omukulu Abedi Bwanika. Musumba mulamba wa chachi. Alina omukisa. Tetunagulaba. Omukisa gwe yafuna gwali gwa Bobi Wine. So awone tubalaba omukulu Mabikke aina ekibiina kye SDP. Ekibiina ekyo era kijja wali ku Demuseveni question nga tuzeeko emabega. Twakiraba waliwo Seyawe yali akikulembera ne kigamba kikoza alliance ne NRM. So okweyambula Museveni kizibu n'omukisa tekireetangayo mmemba yenna wadde wa chairman. Awo ensonga eyo ne tubeera nga bwetu tugiraba nti abakulu bano. Bayinza oba tebalina mukisa. So omukisa Bobi Wine gwalina oli ajja kugamba eyo nayo nsonga. Nsonga nkulu nnyo. Nina musajja wange ono producer gyo twabadde tugenda tunnyuka. Ne mugamba nayo kimanyi avat sayinza okuba play of the season mwaseno. N'agamba omusajja oyo tekikola ki? Tekisoboka munafu nnyo kwonza a. Avat sobo obunafu bwe kyakola. Mwalabye goolo ya jjo. Omupiira gwabadde tutu. Avat simwali ne bakola zisabu. Oinomuna oban omulenzi woyo ye nwaneri namukakasiza kuba nabadde ndaba patenga ya tukubya omwana yayingide nakuba omupiira twafunye omukisa tosadde nakuba yokusatu nende gwandi badde biri biri asenera ade so gwangula firitu ngo omukisa guvudde kwa vatsi kuba no omupiira siye yagute ebyo bagumukubye ne gumukona ko ne gunywa avatsi mulogo kati aha kati ejo cho eva wabira ho mpira oguziringa oguziringa tena kali kitana mu box kuka sina ku box ku line ya golo nga yali nago kuona mutu kati mpira gwatu sega ama seta gagu kuona mu gweta gago mwe kuona ko gunywe era kati omulimu gwe chaate kama wongo chiri chimu cho kabuta be offside e cha ino chikola ko calculation gwe mulimu gwe kagwakola ateno nayo yaba offside ewe David kuba yabadde ayisiza ne keeper. Na yeye aba eteka we rigiant ndo ate ball of from opponent is not offside. Ekati musambi kyo omupira ayimirire mabega wa keeper. Gasubira team mentwe. Kwaba siyo yabaddaduka. Yabaddaduka nga amanyi gundi agenda mu crossingira omupira. Jesus. Kitegeza ne yandi kule civize kakutuse bandi fu offside. Zekan kubole. Ruwenda baba tsikochisawe ntegera tuina ba outfield players muenda. Tetuwera. Tulira red card. E red card yabamunga etambula. Eh. Na ye alino mukisa. Eje nsonga nkulu. Nsonga tweyongerayo. Nsonga y'omunaana. Nsonga zikuba bulungi oba neyogeza. Bulungi nnyo. Nsonga y'omunaana. The corruption scandal. Oba corruption in Uganda today. There is no sober Ugandan. Gw'ogenda kuleeta ogambe nti omukulu mpuga corruption ajejjako. Ne koti ne weyasala. Abantu baagamba ani yakulopa. Twanoonye yamulopa nga tetumulaba. Ne katikkiro yali awakana. Ne tutegeera mbu ye yeropa. Ne katikkiro yali awakana ne yamala n'agusala. Katikkiro yali agusala? Ye, we yagana ogenda ku mukolo. Ama ne katikkiro yagusala. Ne Ssaabasumba n'agusala. Ne n'agusala. Ovanga kukola omukolo. Baabasukanga ne bagamba, nyawukana by'obufuzi, zibeereyo, temukwata nsonga kisajja kikulu. Baamala ne bagusala. Baamala ne bagusala. Kati, corruption. Issues esaa weno zigenda kubeerako nnyonyo esira mu bana Uganda. Twalaba omukulu Tedros Ssekikubo yamala n'aleeta n'ekiteeso okujjamu ba commission emikono na biki. Wadde yavuvunga ati ne bwatyo ne bamuvuga avuga. By the fact nti emikono gyawera ne gisukkanamu n'ensonga nejja ku debate buli wamu. Ne bagamba omukulu yafunira mu mateeka. Netulabako abalidde enguzi nga bayise mu kwewa allocation, budget allocation. Tebannagikwata ne bagambye ekitongole kyetaaga bilioni 4. Bagamuteke mwana mutane 5 zaffe. Eyo yonna corruption. So esaawa eno omukulu mpuga de court yamwejjereza. Mu court y'abantu omusango gwamulya
mukoti y'abantu kubanga twanonye ya mulopa yabula abantu bagamba tujulire yabula owo kitegeera abantu bamalanga bakonkuludize nti bana abakulu beropa ne being nno bannamateeka you don't use the law nojja n'ogamba nti olw'okuba kiri mu tteeka kituufu omukulu ono we yali lead of opposition yatambula ng'agenda mu bitundu eby'enjawulo n'atulaga amalwaliro amabi n'atulaga amasomero amabi n'atulaga enguudo embi era ne tumwebaza nnyo ebiseera ebyo ne tugamba atulaze kati tosobola kubanga wakola ebyo byonna ebintu n'olaba obuyinika abantu bwe balimu ate nojja n'ogamba nti okusinziira w'enkoze ripooti eno nti obuyinike mu bulimu naye muteeka kanneesiime omuntu yenna alisoba yandisoose eggamba obukadde buno ebitaano bye twogerako because it is 1.7 billion plus ne twogerako bitaano lwakuba bye bamuvunaana ababitwalako mu primary school emu ze yalaga oba mu malwaliro agamu n'atulaga nti ye ng'omukulembeze kuba ekisooka abeera ne facilitation abweba emmotoka za gavument security ya gavument ayina insurance kweggamba alensuward paka katonda lwali muyita solonga azi ali mu position yenyu abweba omusaala munene naye ng'omaze ebyo byonna okubifuna n'okolayo n'etteeka nti ojja kwesiima kati bannayuganda abo ogenda genda obagamba eki mu kampeyini tibannaayo enguudo mbi mu mpaakalulu bajja kugamba we wazira abanga mbi weesiima amasomero mabi mu mpaakalulu bajja kugamba naye wagala abanga mabi naye sente zandigazimbye ne weesiima ne wewa service award kitegeeza agenda kutuuka ekiseera nga talina kyasobola kugamba bannayuganda kibi kimuweesa kalulu si bwe kiri so eyo corruption in whatever form bagamba omubbi w'enkoko akubwa mizibu naye abbye biliyoni afuna n'abamweyimirira kati kooti y'abantu eno yo eyevunaana omubbi w'enkoko yagusala dda olaba esalira wankoko olwo w'ebitaano bamuteekako gwa kalabba just tebannamufuna kugumusalira bagusala inabushensha kuba ow'enkoko abbye enkoko emu bamukuba ne bamwokya n'omwokya kati eyeewadde ebitaano oyo simanyi kye bayinza mukola abantu kooti y'abantu eyo toyetaaga gituukamu kati ogigendamu otya ogisaba akalulu oba ontegeera kitegeeza kiba tekikola sense nti ebintu byonna n'obyogera n'ofuwa oluzungu n'obwokola otya the corruption and bribery sikando eri ku linnya lyo mu parliamentary exhibition kizibu okujeenaabako ate Bobi Wine watuuka ku eyo ensonga bagamba olaba yagoba nnamba bbiri yono yenyini gwe twetaaga because ekivunaanya Museveni wano teri avunaana Museveni kulya sente abantu bagamba Museveni abasajja bo balya sente n'otabakola ki n'otabavunaana kati olwo ne tulifunye Bobi Wine avunaana n'abasajja be oba kitegeera kyekugamba nti tewali wali munnayuganda yali agamba Museveni yatutta ebitaano aa bagamba Museveni basajja bo kye batukola tebagambwako Bobi Wine gw'oyagala okuvuganya ye yakwata nnamba bbiri we owa Masaka region gy'amanyi gy'asinga obuwagizi kati oyo omuntu oba tosobola muvuganya ku nsonga eyo Museveni yamala tugamba ye mufuna mpola afuna miliyoni e afuna na miliyoni satu emu bya afuna asatu mu era teri munnayuganda avunaana Museveni ku lyanguzi kumba omusala gwe gujjira mu budget gwa financial year olwaleero producer amadde ekozesa eno nga nkuba tooki wakati wa Bobi Wine n'empuuga sagala bwe tunatuuka mu 2026 tujja kuba tooki wakati wa Bobi Wine nani ne Museveni mufunampola sala yejira mu advance so ensonga eyo mbuge muleka teyesiikidde kanyeebwa era awo Bobi Wine amukuba bubi nnyo era kooti y'abantu singa yali egaba ebibonerezo ye muntu gw'oboneza nebata nkobuuza ani atanabonerezaamu tavaawo gundi omaze obonereza naawe jyangu ate nga kooti y'abantu Bobi Wine ajeesiga atya we bamubba akalulu yagendako mu kooti ey'amateeka n'agamba bano boogera oluzungu sirutegeera omusango ngujyayo ngutadde mu kooti y'abantu ye ajeesiga ate boogenda okugyamu akalulu oba boogenda okukonvinsinga kitegeeza ne pulezidenti Museveni yavudde n'azudde banziba akalulu miliyoni emu ate mufo kyokugenda mu kooti y'abantu ate yeyagadde kukyusa mateeka mu kulonda kati ate bali be balonzi gye wandiroopye so Bobi Wine okuba nti yeyeesiga kooti y'abantu
okusinziira nze ku bye mmanyi anti abaletanga box etikinge bali bambadde obukoofiira okusinziira tontwala mu analysis gye sinabakutuuka tusigale ku eno nga baweese n'emmundu okusinziira ku kkooti y'abantu n'obuli bw'enguzi mukulu mpuuga eno toyinza kuleetayo kuloopa musango kuba gwasalwa ne guggwa katugenda kwewuunya nnyo okubanga ogenda kugyayo akalulu so eyo ensonga Bobi Wine era akukuba Overcity oba longivity in power olyinza okuŋŋamba ate ekyo kijja kitya of late people are tired of politics of positioning oba positions tulina bannaffe abatugambye ebbanga lyonna nti opposition era bawakanya Museveni ave mu ntebe kyokka ate bwe tubala emirundi nabo gye babadde mu ntebe mu constituency zaabwe bamaze okutulaga nti senga tubawa akalulu kano akogwa pulezidenti bakulemerako jukira Museveni ye yajja tetumanyi oba aliremerako oba talikolaki taliremerako twali bato tetwaliwo abamu abamu abannayuganda baali tebalabanga kakolaki alemerako omukulu mpuuga tali mu myaka 15 ng'akalakata era senga si bizibu bino bya bitaano senga era tagenda kudda aweza abirimu kati omuntu akulaze nti kafa akatono akakutte bwati babula kamulaamira siyinza kwesiga muntu watyo kumukwasa ntebe ya ggwanga nganze gwe gy'oli simanyi producer n'abatulaba ekyo ekintu kyo kiri wide waliwo okuba nti omuntu yeeyubula waliwo okuba nti omuntu ali collective waliwo okuba nti omuntu ali flexible ku subject matter tali so conservative kati woyogera ku ekyo n'ekintu kya mpuuga oyinza oyita okushoni ya Nambooze nti kati Nambooze emukono ab'emukono balina omuzzaako naye era emukono naye aluddeyo oba okitegeera naye mweyo byenjogeddeko okweyubula flexibility okubeera collectable na buli kimu ate Nambooze weesanga nga yasinga okubeera fresh mu mindset ne mu mulamwa asinga n'abapya abaakasinga abapya kuba kati osobola kugamba nti Nambooze aluddeyo tumugeze kazi we Bashiro yakagendayo emyaka 4 era ne Museveni abakubanga akyali ku mulamwa ogwa biki bye yasuubiza ebisanja bye yasaba n'ebiralala singa tumulonda ng'owe Rwanda singa tumulonda ng'owe Rwanda teyafunye 99% omusajja ono ensonga alabika zenteesaako nnafu nnyo yalina zayagala anteeseeko nayinte nayindi kati ejirawa mu nsonga zino singa tumulondango gakagame singa tumulonda singa engudo singa ebyemizannyo byonna abikozeeko ebyamakolero singa akoze ku bintu so longivity ey'abakulu bano ne politics waabwe ey'ensonga semasonga era kaye yabbiranga Museveni akalulu nga Museveni akyali ku mulamu tetutategeera nako nsonga semasonga ki mpuuga oba ogamba nti oyagala kujja Museveni mu ntebe nga tukugamba gwe wakabeeramu emyaka 15 naawe mu ntebe nga mutambula mwenna tukakasa tutya nti ku bwemupi kwolemedde bwe tukukwasa obwa pulezidenti tolemereko question is experience gy'olina ogikozesezza otya ogikozesezza otya kuba twagala nnyo kale ba politicians with experience but experience y'omukulu ono tulemye okugitegeera kubanze mba ndowooza omuntu walwa mu kifo n'alwa mu buvunaanyizibwa mu buyinza asooka n'aggwamu amaalo naye ate kati ate wookwata muntamu ate oba osusse ku etama amukubisa nnyo akantu kali nti yawuuta supu wa bannansi mu katale kuba yali agamba nti abasirikale baamuwuuta kale olaba omusirikale yawuuta supu naye naawe walemererwa obutawuuta bitaano kati ate wetulabanga akasengejja konna katulaze nti oli wakulemerako tumulinze tumulage obuwagizi Overcity eyo eyinza okumuyisa obubi simanyi it is my opinion naye esobola okukuyisaamu obubi nti saawa eno bannayuganda they want change change erabibwako si change ene change so longivity esobola okuba nsonga nafu but nayo emu ku yo ensonga endala character of the two individuals
oba personality character ya Bobi Wine eri lovable esikiriza character yo mukuru nyiza jipima ku character eyo mukuru yali sematimba bwe yesimba ku Road Mayor nage na mowino kuba campaigning ayamba de sajiko gloves mbu abomu mowino badugala ababuzako ngawa bakwata mungale bintu bine byakalumbera muno twala bakobo byaini kakuba campaign tumulabye ko ano bali basimbe bitoke yagera mukatale nali embere abantu bala banga alyo mukubo walo nakafana nke kenjagalo okujja ku internet ne simanya ni yakaplodi ngai nabo nye mfufu mu campaign wano like abantu bala biradala Bobi Wine wateka mukajinike wateka mu wajogera nabo enjogera yabwe character emutunda omukuru character ye ya my road my worship land friends mu politics we nako zino karakita eyo abajirina tebakoledde ye mu karakita eraje walaba ku mukuru omukuru wani baliamo leba university chancellor oyo na yeye simba woko tulabye abantu we batyo abesimbye mu karakita eyo president Museveni oro mulaba tajja kujja ali akatogo just suddenly na yena yamanyikara kiteno chetegeza ndiye muntu abeerawo ngatambula convoy inesali bwaka ababoda yes baba babenga yabategese na ye anala bawe chifana nyakama olaba president ababoda bamuyimiriza ye muntu kogendo labanga alina wayogera omukazi omukadda jaduke mbwa ayite ku SFC mbwa akubese chuliteyo naji breaking president Museveni namugambe oh bas jangu otule wano oyo mukazi naye taba mukazi wa bulijjo aba muteketeke kubata olina wo kubase chuliteyo ya president but president abajayo chiliye cha character nasturako de kumukadde natulako kukubo omukulu ye ebibye byakusiba matayi omanyife abateketeke atemuna ye omutanda eyo karakita teri ya kaluru mayirodi ayuanda tekalia nekugamba ne president Museveni karakita eno eyo kubera mu bantu olaba buli wagenze waliwo abagamba nti balwanako naye mu nsiko abakadaba batera okujja ne boogera muzeyi wampe mundu naliwechi nenkulaba eruwero nenkutaka karakita esika abantu twalabako wano bayali kiprotichi nga president ayogera azena akana ke kazanyisa omuzindaalo omusirikale najja okukakima president nakuba omusirikale oli kumugonanga oh wacha alagenti ayagala abaana naye tebereezaamu omukulu oyo nga ayogera akana ne kazanya ku muzindaalo manyi we yandigambye wachi mukuza mu byabaana abaana abatatuula babateketeke kati karakita eyo abaana mumaize okwefuga President wamulabye recently. Omulayo gano mujaka akalulu. Omusirikali yada musitulirako oba yabadde tayiro oba kiki saabitegedde. Omusirikali yada alowooza omukulu engeri gy'akutamyemu. Oba ka board oba ka tayiro ke yada situlatika yinza mumenya mbu amukwatireko. Tewakalabye akatambi. Sinakalaba yakoze ati. Yazzeemu kali wewacha wewe. Yakoze ati omusirikali. Wacha. Amulage nti president wachi nkugambye karakita. President abeera mu state house mu COVID nakuba ku pressure. Omuteketeka ayagala ajire mu suuti president abeera mu state house wachi kugamba karakita oli ayinza obutakitegeera president yajja yakawunga n'atulaga we tulina okukalyamu okitegeera awo wonna apiiringa ku bantu bano aba bulijjo eyo ye president Museveni lwaki afuze ebbanga eryo lyonna karakita ye eri wonna abeera awo n'agerayo k'olugero olw'olulibi oba okitegeera so karakita omukulu talina Icho Bobi Wine achirina. Timing. Nsonga ya 10 AM. Sorry. Timing and seasons. Timing and seasons. Tujja kuchikiriza. Ti Dr. Kizza Besigye emyaka 2 gye yabeerawo. Tekyategeeza nti ye yali best candidate. But it was his season. It was his timing. Tivuli muntu yenne yajja mu kiseera ekyo. Teyali season ye. Eye nsonga ye eri explained bulungi. Nti timing weba ye ntuufu. Ne season nga ye ntuufu. Omuntu oyo ne wabanga si ye mutuufu.
Ngabwe mugamba. Ajja kuba yoyo. Ajja kuba yoyo. Temuli nache muyinza mukola ko Katonda yaba akikoze bwatyo. Ndi ajja kufuna abamuwagira ngabamuwagira buwagizi. Nga oyinza babuza ogenda kulonda ani ti Bobi Wine ku nsonga ki ze gwenjagala. Olonda ani Bobi Wine ye muto ne Katumba oye nga mwali. Nete ni alaba muto kwa Katumba oye muwa kalulu. So chiva ku timing and seasons. Nti esaa weno omuntu yenanga ali ku opposition. Season ya Bobi Wine, timing ya Bobi Wine. I might be wrong, all right, but that's my opinion. You could have yours. Esonge ndala, 12. The Diaspora Society. Diaspora antegezachi. Esa weno, tubadde tulaba ma General Muhoozi. Ngakola zi birthday, nazitwala ko na yebweru, which didn't work out so well. Now, right now, Fugen Sio na. Even before, President Museveni ya ina diaspora community za muyamba anga. Lorient, President Museveni, ayambidwe abe Kenya, ayambidwe Sweden, ayambidwe America, ayambidwe Libya. Omuntu ye no kufuka leader. You need the diaspora society. Society ye riebwero kuyamba. Abakulu bano, yawe koma Masaka na Kampala. Kati tebasobola kugamba nti okusinziira ku munafa ali e Kenya tebagirina society eye ya diaspora ate mutayimu eno ojja kaweereza mutayimu eno ate nzibu nnyo lwaki mu maka 10 munana galinayo omuntu ali ebweru omuntu oyo ali ebweru nga ye breadwinner asobola okuba kadama asobola okubanga nkuba kyeyo nga ewakage na bagamba banaye nani bawereza sente nyingi nyo naye omusolo mungi naye bane mugende mulonda akalulu ku internet be bali na data akola campaign wokole gulire lyo e Masaka okutuuka mu Uganda yo nane guru data go kuba ku internet because mainstream eno ejja kukwata mu ko speed no za mwala baye bagamba akalulu kagende mu scientific campaign Bobi Wine na juza internet nga buli wosi calling ya jia. Ne chifuka chiroto cha antise libuli gwavuganya. That is all the power of the diaspora society. Bebali na internet, bebali na following, bebali na data alirayisi, abasobola okulaba bino byonna bye tukola. Abonna kikakasiddwa nti ajisingayo. Ye Bobi Wine. Tetulabanga ko mukulu mpuga. Nga inayo society yo nebweru. Ekitegeeza nti akaluluke influence ye eyinza okuba enzibu kano ko badde ogamba aka president nga asitula tayiro yabadde amusi ayagala omulaga nti omukono gweddemu amanyi ate president asenga obutayagala ennaku zino kumulaga nti emyaka gimuyiseeko wadde bafida gikola kyokola bayakuba ne push up ziri. So akatambi njakaba terawo nga producer wa kampadde. So timing diaspora society eyo yo wobanga tojirina ago ogenda mu kalulu kano. Oba olimba walaba ekyatuka kuone ya campaigning se bigere owe FDC. Ereyo diaspora society eyo ye yajjako ne besige. Nga tajirina alina wano ya wansi ne agamba omanyi muzeyi womula kati time ya Bobi Wine. Abakulu bano tebakola ki? Tebajirina. Kitegeeza awo baba balimbamu ensonga endala 13 the increased political awareness era Bobi Wine yagirese eddanga internet ya feno singa katimba nyumizanga kamilioni we yakubye omuwala oluyi bwe yakoze bwati omuyimbi gundi yatadde akatambika obusegu esawe no internet yogera political issues. Esawe no obo yagala okubeera ne following etegerekeka. Dala kati wetogera mu politics. Oyina okubanga oyina amagezi politically nga ye munda abawengalina. So the increased political awareness from society. N'oli agenda okumala obudde bwe ateekeko abantu ennaku zino. Ebyobufuzi tebabirekera ba politician. Byakomawo ku ground. Teweetaaga kuba na PhD na masters na ki
mwalaba Mr. Update segirinya esawe na abantu babufu nyo senga tubadde mu politics soli senge kyo kokole nongo osereza mukulonda mpuga kyatunda senga buli omwamutya mbalese nongo osereza neka tukomalo teka we nongo osereza abantu ngababuza how practical are they, how realistic can they be achieved? Are you doing time wasting yoba? Mwala biye chato se kulumu. Inti? Tugeze guru. Echizibwe chikuru chala biye ye chirumaba na guru. Kwe kubera nga lead of opposition. Ntale ondebwa. Bibina bibabizibwede biyako bibi ondebwe buli omu. Mne Uganda abuza. Echo nechikola chi. Nechiyamba chi parliament. Okubange esuka koku levo kwe bajirabira. So the political awareness. Oba increase the political awareness in society. Abantu babofu. Tochasobola bagamba nti ate ow'ekitiibwa nti ate Mengo yayogedde ng'esinziira ku ki era kituuka kitya mu nsawo yange abantu they are politically aware now. Tochasobola bagamba nti ow'ekitiibwa yagambye ow'ekitiibwa kikola ku mikolo egy'obuwangwa awaawo we gibeera ow'ekitiibwa tatuuka mu nju yange olaba tugalamiza abataka mu kanzu walabye wano abataka bagenda mbu okulaba akabaka omutaka omu kuba yani oyo gwe bagoba tebikyali mu makulu yajulidde anti kujulira naye sebe bisera biringo mutaka ajulira atya ye ngavunanu atya yajulidde era akyaliko ate mu byafaayo kabaka alwawo okuddamu kuba ojulira eri kabaka kabaka ayinza okutwala emyaka nga 10 nga tanaddamu kitegeeza oyo mutakate yagobeddwa nozamula byabaana aboogera oluganda omuki omutakate yagobeddwa So increase the political awareness eyo esaawa eno ng'era nayo eze lwa Bobi Wine si lwa muntu mulala yenna tosobola kungamba mbu ate ogenda musinga waakalulu mu nsonga eyo oba tomusobola ndowooza eyo katujongerereko ddala ensonga endala nyinza okubamba wanvuyiza social media influence nayo nsonga manyi bakugamba disikasi ojja obumenyaamenya bobe bungi so muyinza oga naye neno yanyonyola bali social media influence yeeri gye nakugambye ya diaspora society nti gwe ogenda kukola eggulire eryo UBC erisome ku ssaawa nnya ez'ekiro likomaawo ku ssaawa nnya atalirabye talimanya kyokoze Bobi Wine just kutambula butambuzi okusimbula eggaali ebeerako abakubi b'enguumi ebeerako abasecurity ebeerako abakamera ebeerako live ndinewe babu kubano kati ya gas canister police gevude gambye arabika yekonye ku rugirwe motoka ye ka video kavayo ni karaganti dala canister akoze echi ya mukubye so kamera eyo social media kati bino byetuliko ani abisinga Bobi Wine kati gwe mpuga obogenda korotia mukako asobola kubera live ndi mukako live for 2 hours tasobola alinda kazindalo kamu na mawulire okay agezeza kukola bu interview here and there na ye era abayogera ku Bobi Wine tayogera ku mpuga oba mu 7 ayogera ku Bobi Wine atebe sele bisinga PR yonna kisinzira mu ango kimwojirabye yobola mama mbuza ngo yogeza bukyayi kale oyogedde ku Bobi Wine movie nene tuulidde yo birungi gwe byotegese kwa mu advise abantu kati babuza gwe mwa advise lwachi ate mukyayongero gaba advise ya mwenga muji wampo gachi mujetera mu nkola kitegeza na advise abantu atalizo babuza advise chije mwamu weyo je yagana banaye bakulu tetwagala kutufuganga nsonga sema songa zetu tategera ti tawabulwa takola chi abantu tubulire chi mwagalo muwabula tulabe how practical it is bakanyaga Bobi Wine tawuliriza chi social media ebikubuuza tawabulwa tawulizira twamuwa amagezi yatuvaamu kuki so social media influence buli woyogera statement ejja n'egikolako saji cooperation ne tujimenyaamenya tumalanga tugamba abakulu tebalina kye boogera bali mukutuvuga mu politics wansonga semasonga so social media influence era emaliriza omukulu mpuga takutemu songa chawe ndala irandoza eno fighting fighting a battle in opposition fighting a wrong war bwe kirina okubeera
fighting a wrong battle over a wrong war. Abakulu bano banna Uganda bonna bali mu kuwakanya buyinza bwa President Museveni. Era opposition bandi gisubidde ndi erina kubanga ewakanya NRM. Bana abakulu olutalo lwabwe lwonna luwakanya Bobi Wine. Ekitegeeza Museveni tebamulinaako obuzibu. Abalonzi obuzibu babulina na Museveni. Bana abakulu obuzibu balina na Bobi Wine. Fighting a wrong war. Buli saawa tawuliriza. Simu teke teke. Simu chi. In fact, tebaagala nnyo Bobi Wine. Baagala nnyo Museveni okusinga webataagala Bobi Wine. Tebanenya Museveni. Tebanenya kintu kyonna mu NRM. Banenya Bobi Wine nnupu. Obuzibu bwabwe buli bwe tubalaba. Politics wabwe mu ango mwe tumulabira. They are fighting a wrong war. Bobi Wine nino tabawana budde. Yali ku Museveni gyatunudde era gyavunaana era gyakola sanctions. Ba ate ne baveerire baba tuli ku Bobi Wine. So they are fighting a wrong war. Obe wrong battle. Bavuganya Bobi Wine, tebavuganya Museveni, tebavuganya Muhoozi. Ekitegeeza abakulu olutalo lwe balimu lukyamu. Akalulu mu kkooti y'abantu tebalinaayo. Because bakugambye tuteeba eri ate gwote beekuba own goal in fact. Tebakolako analysis yonna nga bavumirira eri. Buli analysis yaabwe evuma Bobi Wine. Kitegeeza mu bantu babeera tebaliiyo. Kati mugenda kuba wakampeyini. Oba okitegeera? So fighting erongo wo nayo nsonga nkulu nnyo eri abakulu bano. Ndoza tusembyeyo eno. The loss of Buganda's veto power in determining politics. Ogitegedde producer? Osobola okunyambako kubanja ogedde mpulira nkooye. The loss of Buganda's veto power in determining politics. Katikiro, awe tuli, fena tubadde wano. Kazala bulwa. Katulaba katikiro, abaganda oba abantu. Era oyagala njogere ku kazala bulwa. Abantu bagamba Mpuuga bakoze bubi. Katulaba section ya Buganda n'abateeketeeke bagamba ono muteeketeeke. Abantu ne baddako emabega nagamba ekitegeeza Buganda yatuvaamu. Abantu balaba leadership y'emmengo eyo yalinanga influence ng'era omuntu wakyala emmengo. Katikiro n'amwaniriza abantu bagamba Katikiro naye asiimye. Essaawa eno abakulu bano babadde bakaagala nnyo. Ti era walaba mu sikande eno abantu batuka okwesyoninga CBS ne Buganda medias nga mukyaza beemu. Balina mentality eno nti Buganda weene eyogera tujja wulira. Abantu baatuka ne bagamba mwe bakulu bye mwogerako oba gye mwekwesi muveeyo tudde ku nsonga entuufu. Ensonga si ya Muganda ky'omutuufu, si ya Muganda ky'asinga okwagala Kabaka we. Ensonga yangu zi gye twogerako. Bwe tunaagimala awo twogere ku y'Omuganda nga tutuuse mu nsonga z'ebyekika. Naye ensonga za politics si za kika, si za bwakinnansi, si zaaki. So Buganda eyaleetanga abakulu abo bamabikke, bannambooze, bamuwanga Kivumbi ng'erina vito ng'omuntu bw'ava mukyaza ku CBS w'avaayo ekyalo kiwulira. It can no longer happen. Ne w'obeera ne Kabaka wooti ng'omutudde naye kumpi wano. It doesn't mean that all of Uganda are going to follow. Wajja kuba abakola ki? Abakuwakanya. Kati eyo loosi eyo kyatukola bubi nnyo akabanga Ssaabasajja keyamala nga addugadde. Kuba Ssaabasajja yalinanga ekintu kyakola ekyamaanyi ekizzaamu Obuganda amaanyi, ekiwumbawumba ekiraga eddoboozi eryawamu. Nti Ssaabasajja kyalinga most definite nti majority thought over an issue concerning abantu bonna agenda kujja n'eddoboozi eri embracing. Nti Ssaabasajja yavangayo niweyaleeta n'akuddugala ebiseera ebyo. Yayogera ku nguzi nga kyakabaawo ekyebitano n'ebirala n'agamba
ebigambo byenzo kutabidamu byo nabina ne yavumirire nguzi directly wachitegele yakolanga katonda wo mu Old Testament bachimanyi katonda wo mu Old Testament oyali agana abantu okuli embizi yakwansa qualifier ya you must not na abo mu New Testament Yesu na abayigirizwawe na abalabakiriza abantu okuli embizi bote bakozisa qualifier teba mentioninga kuchigamo embizi wachitegele kati kabaka yalinga direct ngawola bakatonda wo Old Testament ngajjana agamba nti ensonga eno neno kino wekite kikolewe ojukira scenario ya city ya Masaka owo kitegeera kabaka yavayo na agamba neetaaga kubaje takena kujaga mombe chivuga neetaaga yo mukugu ajje anyinyonyole buti ya Masaka wetafuka site ngaluwa zifusi ngatefe ndapenda tuchimanyi mu Uganda ekivuga ekikadde kya Uganda Masaka agwegali amanyi ga Buganda Yachogera rwagulo rugendokera kumacha nga Masaka fuse city. Amanyi gabe katikiro basengula abantu mu rubiji bakabaine empapola za Buganda Land Board yabawo kuberawo. Katikiro wajjo kuogero abakola Buganda Land Board. Tabirina non decisive. Ari ko mwanyi terimba. Bali awo nti mulimbe nnyo mukoleba tukulinzo oyogere ku basengulwa mu rubiji. Abagamba bali ne byapa bya mmengo. Bali mu Buganda. Bali mu Buganda. Bana bazukuru. Buganda tacha asobola kuogera nsonga direct. Ekuba akuba wetu mtu waliengo zimo mwana njawukana mu kibina mupopye musango gwanguzi banaye tuvumirire njawukana mu bibina bino si byanjawukana mu bibina bino byanguzi so the loss of that veto power ndi Buganda bwegwa eronzo omuntu ajja kufuuka teki aliwo atenga abakulu gye bali babalidde nnyo abe kitiibwa kimu bibiri nze bampala na kubandi wa kitiibwa Twamala ne tugamba naye w'ekitiibwa kitegeeza ki. Tugenda ozuula nga w'ekitiibwa kitegeeza honorable member. Tugamba tubadde tumanya ate kya kabi nnyo. Tulina ba honorable bangi. Okitegeera. So that loss of that veto power of Buganda was the last nail in the coffin. Okubeera nga okusinziira ku analysis yange. All factors remaining constant. In my opinion, there is nowhere. Mpuga can even come quarter way to Bobi Wine nga beesimbyewo mu bbiri abiri mu mukaaga. Ongero bajjukiza tubatuusibwako Almontawa Enterprises Uganda Limited basangibwa Nansana Bataka gwe n'ayagala poloti ayagala okwekulaakulanya faamu land biki kubeera bannaffe abolaba wansi aba Almontawa. Saidi eri ne tubeerayo ne Nana Herbal Mouthwash gwe ayina ekizibu kyonna eky'amannyo kamwa bibuno bireeta musaayi kisuubi ki. Nana akimala nawalina ebizibu ebiri spiritual oba ebyenjawulo osobola ogezaako mukulu Hajji Hassan Kizza omusomi w'edduwa bwato n'abeera nga asobola okuyamba mu ngeri emu oba endala abagenzeyo bagamba bikola yonna yonna gy'obadde oli waddembe okugendayo naye gezesa ku mukulu ono abe ng'asobola okutaasa eyo yonna gy'otambulidde. It is the final channel B in the no yebadde analysis yange if it were to be Bobi Wine versus Mpuuga who would come up victor. I think all points show that Bobi Wine still is the victor here. We out.